twongere okubeera vigilant ku bulamu bwaffe. Kiŋŋambire neighbor, twongere okubeera vigilant ku bulamu bwaffe. Twongere okuba nga tufaayo nnyo, nga tussaayo nnyo omwoyo. Tugenda kubeera successful abooluganda. Kiŋŋambire neighbor wo nti ne bwe banaakuloga batya tosobola kunoonya Mukama n'osigala mu bwavu. Naye teri kirumanga kubanga wakakwasa ssente n'ofa. Kiruma. Era bw'oba weetegereza siriimu mu Uganda mwe tubadde atta abantu nga ekizimbe kibadde kyakaggwa. Siriimu atta abantu. Abadde avuddeyo baguyita muzimu naye nga si muzimu. Buteefaako. Baga naye emizimu gy'omu kika ekyo ne buli afuna ku ssente ne gumutuga. Buli afuna ku ssente ne gumutuga. Indiscipline. Buli afuna ssente anywa ekika ky'omwenge kyabadde tanywa. N'oyongeramu obukambwe mu lubuto. Ekibumba kyo tebakitondangako okusitula mwenge. Buli afuna ssente nga yeeyongerako akawala. Ganoonya ekiwala ekiro ebiwala. Ne bw'afuna kitamatira bw'ava okutuusa ow'ebbina ku kkubo bw'aba ayambuka n'alengera atakalina naga naye n'oyo atakalina ayinza okuba ng'akola. Oba okitegere kyeŋŋamba temumanyi kye mwagala. Era mu Afirika eŋŋombo eri bweti nti omuntu okutegeera empisa ze ddala ddala ateekwa kumala kufuna ssente. Atanafuna ssente ayagala omuntu ogwo. N'amufukaamirira, n'amuweeweeta, n'amukola masaagi ku bugere. Gw'alinawo. Kasita afuna ssente. Ng'akwata ekkuba eddala ey'abantu gye bajja endwadde. Katonda tatuwa ssente kufa. Katonda atuwa ssente kweyagala. Ate yawula okweyagala n'okwenda. Okweyagala kitegeeza okuba nga buli ky'oyagala osobola okukifuna. Bassebo ne bannyabo, kya mukisa gwa Mukama okuba nga oli shuwa nti ojja kulya ekyemisana, ojja kulya n'ekyeggulo. Abali mu kibuga n'abali mu kyalo balya laawundi ne babuuza nti oba ekyeggulo kinaavaawa. Kati Katonda bw'akuwa ssente ayagala omwana we omutwale mu ssomero lye yeetaaga. Requirements muzifune. Maama wo bajjajjaawo bataatawo yenna aliwo omulabirire engeso ekyo si kizibu. Bw'alwala mwembi temukaaba. Ssente bwe zibaawo omugala maama bakutwale mu ddwaliro ngenda kuweereza ssente. Ogwo gwe mugaso gwa ssente ko bayita okweyagala. Gwe kennyini n'okakasa nti olinawo olugoye lw'onooyambala. Enviiri zo ojja kuzikolako bulungi. Olinawo ekyokunywa. Sukaali si kasukaali. Olinawo ekyokulya. Kwega ssente kye bayita okweyagala. Kwe kuba nti abalala abakwetolodde bazeeyagaliramu osobola obbayamba naawe kennyini tolaakinga.